Mukama yebazibwe. Mukama mulungi ekiseera kyonna. Olwaleero luno kituwa okuyiga nti akaseera kaffe ketulina ku nsi katono. Let's learn that we have a little time on earth. Olwaleero luno nsooka okugumya taata wange, mukwano gwange, kojja wange, simanyi ne maama wange. My dad and mom. Mbagamba ebigambo bino nga mbagamba nti mugume. Kino olwaleero kankitwale wa muzeeyi Ssekasi, leero Saamu kyazze ekyaliwa Ssekasi. So mukwano gwange, anko, taata, maama, mugume. Nzira ku kya Saamu, baganda bange mwenna abali wano, Saamu atulaze challenges nene nnyo wakati. Saamu abadde n'emikwano, Saamu abadde ayagalibwa. Mbasaba temuyita ku muntu nga Saamu. Olwaleero luno ffe twali nga awaka omusumba atugamba, naye baana mwe Seeba ne Saamu, mwe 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 mwe, eh? Seeba ne Saamu. Naye olwaleero luno tutuuse mu kukula nga tufuuse abantu ab'obuvunaanyizibwa eri taata waffe, eri muganda, eri mukwano gwaffe ne maama waffe, bonna abatwagala. So mbagamba baganda bange, saagala kuyita ku bantu kuba abantu batumanyi. Bw'ogamba nti muyiteko enkyawo by'okumusaana, ntwala okwebaza kuno eri muganda wa taata waffe, mukwano gwaffe, Kyakulaga, ayimukeko tumulabe. Akaseera we bankubira essimu, Calvin yankubira essimu, yankubira zaali essaawa 6, nangamba, "Bro, Saamu afudde." Nemugamba, "Ndeka naawe, Saamu afudde?" Era nakkirira wansi ku kitanda neŋŋamba, "Mukama, ekitiibwa n'ettendo bidde gy'oli." Nzizaako muganda waffe, taata waffe, omwami Yeeko, muyimukeko mulabe. Abantu abo batubeereddewo mu famire, ne famire bwetyo bweri, era naffe tubasuubiza titugenda kukola olujegere lunene okuba nga lukwatagana n'olwa Saamu. Baganda baffe ba bayika ekyo entuuko yabaddewo, era olunaku lwa Saamu lwabadde lukoze eki lutuuse. Kati olwaleero nze ayogera nammwe nsobola okugenda okuba nga mperekera Saamu muto wange, motoka nentomera, olunaku lwange luba lutuuse. So ekintu ekyasse Saamu ekyo nange nakyagala, sijja balimba. Waliwo omukwano gwange Kawalya, so ennaku zino babadde bakamuteekamu ekigere, manya ekyuma mu kigere. Waliwo omusajja bamuyita Top Bike mu Ndeeba, nava eno najjayo ssente nengenda butereevu ne Kawalya, nemugamba, "Kawalya, tugende, ngenda kusasula piki, naye bagiteekeko erinnya lya jjajja wange Bbosa." Ngenda okumaliriza ne Top Bike okukebera Kawalya, nga Kawalya akoze eki adduse. Engamba, "Kawalya, ah, no, otwala eri obusiru, sijja." Nadduka ne ssente. Oyo yali ndowooza Katonda wange ku lunaku olwo. Waliwo mukwano gwange Pawulo, pikipiki eri yali ya Sadamu gyemumanyi, naye muka ne mugamba, "Pawulo, ogiguze, nange njagala ko." Pawulo, eh, lwazi ojagala nti enkeera yakeera giguza Robert Kawalaki, nempanika nva ku bintu ebyo. So mbagamba baganda bange, banyinaze, abantu bano abali wano batuwadde ebbanja, era naffe tulina okulisasula. Abakyala b'embiko mwenna abatuleze, abantu abasinga bambuuza, "Naye wakulirawa?" Nze nakulira awo wansi, era nga tuli mu kisaakaati mwe batukuumira. So mbadde nsaba nga nva waggulu, nga nsaba Katonda awe ekiwummulo eky'emirembe Saamu, era Saamu muwanguzi eri Katonda kuba ategedde ekiseera kye, nadda eri abantu, nadda eri Katonda. Mukama mulungi ekiseera kyonna. Jabasa, musigalewo ko, musigalewo.